Ampuliriza omulungi, nkwaniriza mu katabo kaffe nketta mu bizinga. Ebibamba ebyatugwirako ku bugenyi mu bizinga by'endippo tebyandekera kagere ka Nasswi, era munnange okuteguka kwe twateguka ekiro ekyo tumale tunyagibweko omulambo kwatuleka tuwuniikiridde, era oluvannyuma ennyo nasobola okusitula n'enzira gye nalina okwolekera, era nga wano we nasinziira ne nsiibula kojja wawi n'olujjanjabi luli njolekere eyugoyugo nate nga sinnaba kusinziira awo kweyongerayo mu nsi z'Abawarabu. Nkwaniriza mu ssuula yaffe ey'ekkumi n'omutwe ogugamba muyugoyugo nate. Twagoba eyugoyugo lwa gguloggulo era gye nakuba amaaso nga kuuyo ono. Yajja nga yeewaganya mu bantu nangwa mu kifuba, era nga tumaze okulamusaganya twagenda nsabe olukusa ngende ndabe ku nnyina eyali amuleese akabuggobuggo nga muyi, naye yali kati assuuseemu. Bwe twatuuka awaali ofiisa, omusajja omukulu attuludde n'atutegeeza ng'amateeka bwe gaali gatamukkiriza kumpa lukusa lwa ngeri eyo, naye ng'amaze okututunuulira enkaliriza n'okuddamu okwekenneenya empapula zange, yanzikiriza nga bw'asekaaseka, naye n'ankuutira nneme kusuba lyato lya kuntwala eryali lijja okusitula mu nnaku 3 okuva ku olwo. Mmotoka yatutwalako n'etuleka we yali esobola okutuuka, era twatambula nga tunyumya, tusanyuka, tuzannya, era nze n'olugendo saaluwulira anti neekanga tutuuse. Yantegeeza nti bwe nabaleka lwe naketta mu bizinga ebyo, Abajapaani ne batandika okubakijjanya, n'ekyavaamu nnyina kwe kumuweereza eri mwannyina omusawo enjolinjo nti baatuusaayo mukisa, era ye olwali okutuukayo ng'ayingira bujjanjabi era alyokanga, anti mu ye omukono gw'omunonozi mwe gwayita gumale gumpalule ku mugo gw'entaana. Kojja wawi ye yasala n'amagezi ag'okunnyingiza mu magye, mbu nga ntya nti wayinza okusitukawo emiteeru gy'atandisobodde. Olwawulira ng'Abamerika yugoyugo babiwambye, kwe kusindika wi addeyo ajjanjabe era abeesebeese mwannyina gwe yali awulidde nti asibamu byanguwa, nti nno olugendo yalumusuulako busuuzi ekitaamusobozesa kumpandiikira oba okujja okunsiibula, nti kyokka yamusuubiza nti alimufubirako mpisibwe eyugoyugo mbasiibule nga sinnaddayo. Bwe twatuuka eka ne nnyanirizibwa n'essanyu n'emiziro ebitagambika, era ng'olowoleza ddala nti nali nzaayi. Nga tumaze okulya ekyekiro era nga n'abaze okunnamusa bazzeeyo, twafuluma ne tutuula awo mu luggya ku jjinja, n'omwezi nga gwaka tegunyibaanyiba wadde okwenyonyongoza. Mu bulago bwa wi mwali mumasaamasizaamu omugogo gw'obukomo obukanda obutojje, enviiri ze nga ziri ku musono ogusinga obulungi, anaanise ekikomo ku mukono gwe era alera akalembe akagonvu akeeru ke yayisanga ku mimwa gye ebbalirirwe. Yali ayambadde ekiteeteeyi kya bulago bwekulungirivumu n'akasonda akatono mu maaso, era nga kuliko n'akawenga akabikka. Emikono gyakyo gyali mimpi, mijagalavu, gya mavuunya, misongemu ng'ebyoya by'ekiyenje ekito, ate nga kikendufu mu nkende, kiwanvu era nga n'obusalosalo n'ekiwonvu wakati w'amabeere ge birabika. Nga mmukutte omukono gwe ogwa ddyo n'ogwange ogwa kkono yaneesigamyako omutwe, era namubuuza obanga ebweru yali tatyayo. Ye kwe kunziramu ngasse ne ku ddoboozi nti, "Si, nga wooli." Tweyongera okuwaya era munnange nanjijukiza emmere y'enjolinjo. Neenyinyimbwa era ye n'aŋŋamba nga bw'amwenya nti, "Si, kanna yeenyinyimbwe ng'ataata agirya nako." Yagenda nga yeeseseetula mpola okutuusa lwe yagalamira bugazi ng'atadde makiikaki ku mutwe n'ebibegabega bye ku magulu gange, ebigere birengejja ate nga bwe tuzannyisa engalo. Ng'azibirizza yambuuza obanga nali nzijukira olulala lwe yali angalamiddeko bw'atyo. Nali ddala sirujjukira era mba nkyaluwammanta mu bisegguusi bw'omwoyo gwange, yatulika n'aseka nti,
Omusiru gwe, lwaki bannange weerabira amangu bw'otyo? Twajjukira luli luwamponya jjagwa. Nedda oli kibi muntu gwe oba bw'oweerabira bw'otyo? Simanyi nno bannange nange bw'oli neerabira bw'otyo. Twaseka era nga bw'amwenya yazibula mpola amaaso n'oluvannyuma yatuula. Yabiina ensige okumala akaseera ng'atubidde mu birowoozo era ng'ensi yonna esiriikiridde, n'oluvannyuma yassa ekikoowe n'aŋŋamba kumpi mu ddoboozi ly'akaama nti, gira wattu tuyingire, nze empewo etandise okuntintimya. Twayingira, buli omu ne yeevumbika mu kiriri kye. Ennaku ezandagibwa era ezaaba obuuka obubuubuusi nga ziweddeko nava eyugoyugo naye nga saagala. Weewaawo obuyambeba era nandeeberera nnyo ngira nga mbalabako, naye nali sisobola anti ng'ebiragiro by'amagye tebimwenyereketerwako. Nabasiibula eryato lyaffe ne ligolommolwa era oluvannyuma lw'okubeyukira ku nnyanja twagoba mu nsi z'Abawarabu. Era eyo gye nategereranga bannange bwe bataasuulibwa ggengere oba enjolinjo nti kubanga mba naakeesolossa, omugoba n'alaba ekintu ekyamulowoozesa nti yali awabye. Yasaba Mukama waffe bannange bagira baleka okubuukamu amale okwekkaanya era yayogera n'ab'okulyato mu ssimu y'omu bbanga. Yalagirwa yeeyongera okwetegereza oba nga ddala yali abuze. Yabaddamu nti ddala bwe gwali ate nga n'agale geekulummula geetuuma talaba bulungi. Olugendo lwalagirwa lufe. Bwe batyo bannange ne bazzibwayo nga beeswanta beesooza olw'obutabakkiriza kujja tuboneebonere wamu. Omanyi mu lutalo mubanga banda ya Nnakalaama. Munnammwe bw'atuukibwako akabi oba okuttibwa, mwagala nnyo muwulire eggwanga. Oluvannyuma kyateesebwa bannange bazzibweyo ng'omugaba atya nti obanga nze nali mpambiddwa okusuulayo na bali mu kiseera kye kimu kyali kubatona mu ngalo z'abalabe be baali bajja okusanga nga batemya babagoojjedde. Sijja kunyumya bingi ku byantuukirako mu nsi z'Abawarabu okuggyako lwe nanyakulibwako ekidongo kyange ekitali nzigwa ku mwoyo ekyali kimpeerebbwa mukwano gwange Omwamerika. Olwali olwo ne tugenda ne bannange mu kibuga ekimu bakyakyankyeko. Nagenda nsuna ekidongo nga bannange bawaawaanya n'oluusi okubiibyamu amateera. Tuba tuyingira mu kibuga ne nseresa ekidongo ne nkiganzika ku magulu era munnange kwe kundabula nkinyweze naye mba sinnakikola era nga twezingulula enkulungo, omugoba n'akendeeza ku misinde gye yali abinga akamotoka ka kabundi kwe twali. Wano omwana w'Omuwarabu we yannyakulirako ekidongo n'akivungira mu lulenge lw'ekyambalo kye n'ateregenya ng'ogulemba ku mutwe gugenda guyuuguuma ne kabbiri wansi ng'egenda yeewuuba era omugoba okugenda okutugga mu mmotoka tuveemu tugobeko nga n'erimu tutte tetukyaliraba yeevumbise ddamu kamu ku bunyegooli. Nasigala kukwata ku mumwa. Ate waaliwo olulala lwe twazuukuka ettumbi ng'omwezi gwe gututunuulira era guba muntu gwanditusekeredde nnyo nga gulaba tumaggula amaaso anti weema zaffe 3 omwana w'Omuwarabu yali yakuunye nazo dda. Nga mmaze ebbanga ttono kasooka nganva yugoyugo nasindikibwa nkomewo e Uganda nseebulibwa okuva mu magye. Nandyagadde nnyo okubanyumiza ku lutalo lw'enkuti mu bizinga by'e Rucocco, eminya gye giboggolera ng'embwa n'ekinyira gye kijumulwa emitwalo gy'ensiri, naye ebyo kabigirabidde ebbali mbanyumiza ate ku byantuukako nga ndi mu yaabo ffe. Ampuliriza omulungi, bwe tutyo ne tubeera nga essuula ey'ekkumi tugizingiddeko awo. Nzikiriza tujja kusimbulizaawo mu ssuula ey'e11 n'omutwe ogugamba ebyetere bingoba mu kibanja. Akuume atakumira mpeera.